tutuli kubanga twafuna eddembe ekagula ensozi taasagamba nakabambwe kyabulo mukumbi mukiyira gaafuukuuka kayigala alolo isatu agungumale Kyabazinga yawula nadyopo wokkuna abasoga tumututuli kubanga twafuna eddembe ekagula ensozi taasagamba nakabambwe kyabulo mukumbi mukiyira gaafuukuuka kayigala alolo isatu. Amina gange bandeta Majackson Semu mutabani wa Tezikuwa Paulo mwidukulu waisiko Kanyolondi nga ntwala omukisa guno okuyozayoza ise bantu Kyabazinga nadyope gabulo wokuna olwokufuna mama ine bantu tukwebaza tuwebale tufunira mama ine bantu tubasaba mugonzaganye obusoga buje mu maiso. Amina nze wikirifu kyewe okuva mu isaza erya Kigulu nga ntuusa okuyozayoza Kyabazinga olw'okutuuka ku lunaku luno. Baba webala otufunira ine bantu era mmendeza obufumbo obulungi. Mama kuuma Kyabazinga, Kyabazinga kuuma obusoga otukuumire ne mama. Mukama Katonda kuuma Kyabazinga wetu. Abali ku BBS yenze Rameka Chimpi kansala obavubuka ow'eggomba ly'e Namungo. Nange tuza okuyozayoza kwange eri Kyabazinga n'abasoga mwenna okutwalizawo mu ggwanga lyonna olw'okutuuka ku mbaga eya Kyabazinga. Tubaagaliza olunaku olulungi. Sigadde nze Rameka Chimpi kansala obavubuka Namungo sub-county Mityana district. Erinnya Regan nange njagala okwagaliza mwene mu lunaku olulungi era twebaza nnyo mwene mu okutuleetera mama waife ng'abasoga tuli basanufu ddala. Baba ise ife Kyabazinga ni mama ine ife ine bantu jovya pana mwisuka okutuuka ku lunaku luno tubenda ino olunaku olulungi Katonda tuwaira akasana olunaku lumyasa Katonda alubateeremu emikisa myerere olugendo oluyaka lwemujja otandika olwaleero lubabeerera olw'emikisa. Nze bandeta Dora pitibwa Dora ndi musomesa ku Wanyange Girls. Nsanyuse nnyo olunaku luno. Nze Roland Solomon Kaddu ndi musaada muganda era neddirangeye akabbiro ku nguvu. Nze nandeeta okusiima n'eisanu lyange ku mbaga ya laata mwenemu baba waife ise bantu. Webala okulonda maama n'okutuweesa ekitiibwa aye. Pegano nenda okusiima maama walonda maama yeena mulungi mukalamu. Twida kusaba Kigumba abawo obulamu obulungi abakuume abawo okwagala era tuzimbire wamu Uganda yaife tuzimbire wamu obusoga tuzimbe Obuganda awangaale Kyabazinga waife laata ise bantu ne mama. Abalabi ba BBS Terefayina mwenna tubalamusiza twongera okujaguzizaako awamu Kyabazinga waffe asobodde ofuna maama ow'ebusoga. Tukozayoza era nga tukwagaliza gwe emikisa myerere gyokka obadde tuweza tusigadde nze Sevili Jonathan okuva neno Kakindu Busujju. Amanya gange nze Kafero Mathias njagaliza era njozayoza baba waffe owa Busoga okufuna ine bantu mama wa Busoga mbagaliza mikisa myerere mu bufumbo bwabwe. Mukama buteekemu emikisa bwe bwabibala byerere. Amina.